ate byakunywa kibi batume nimanyi mu Uganda bagenda okututa bagenda kutunywesa byakunywa pakati naye bino ate nga byanjawulo ate ye ndaba anywa bimeko kano kalinga omufuto Kimbo wali yamanyira yagenda n'azuula simanyi kaki kano nzaakazudde kano ato ba wako nza soko muvubuka owange asoko je ye tata ogamba oje ne wali tata obulamu bulu kali kisofu kaka ntata kalungi nnyo soba nokokozesa omwezi mulamba omwezi kalungi age muzei kwata kula be kakere kula be kalukumiro kamzei kalungi nnyo muzei kali kisofu tata inira nakana beranga nakoga ati buno mulembe mpya mulembe okala bakali kalungi chengamba ba kakale takano nako kano kapya ale kalungi nnyo mwezi mulamba mwezi sola tuwakana mwezi mulamba mwezi mulamba kudayinga neda mzee kalungi nnyo mzee kuwe kano ndozo mpe kali kano kana kajude kano ya mzee akakajude mzee mwezi mulamba lukumi bweru ti mzee kakati ne yanzi webale nyo tata kakati oberengo yitanga ye nja kujja mzee kuwanze wentani kokotomera hapana ate kale mzee kale webale nyo webale kuwagira kapu oyitanga mu nja kujja kata Kimbowa lukuru na genocide rwanda muzopote gombuza ewange wali amanga yego gombulira tere Kimbowa buli jo mpulire eri nyagara Kimbowa nanga simumanyi nali tu nali oboyongeria kalala Nari tutebuna naye abe wange banyiziza. Ale kiki? Tebajja kukuserengeta kulanwanyo lwalero. Kangende nange mberagireko. Atolwaki? Mberagireko. Atolwaki mzee? Go esiriki. Mzee. Nakano katwale. Nedda kantwale kanoko. Otwala koko ka mzee. Nebo kale kuwagira. Kale mkwa. Ebale nyewe bali leda. Kale kola. Kale mzee. Nota bela muyayu. Kale. Kale kidisopu, kale kidisopu. Basaba naye kale kidisopu. Connecting. Eh? Connecting. Eh? Kano kakankwa da. Agambi. Kimbo wa buchanso ko kuzula ebipya kano zaka kuddeko. Can it happen? Agambi. Usate nga kalamba tichikula. Okato usanga kalamba. Mpya mfium panchi. Mfium mamunji. Someone. Connecting. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Hey, il est là. Hey, le monde part en couille. Kali karadiasi. Omwa tabanga nguzize bintu byabajjala. Can it happen? Ategi umyampyampyama. Agambye ki? Omwako bajja kunseka ino tambula n'omulembe baleeta kino ngonywa batutambuliza ku nkatu bamu lumundo ozookotomera bakayamba neku musujja samba someone connecting. Hey, le monde part en couille. Hey, il est là. Oh, on a aussi ça ici. N'ayez pas qu'on a moqué pas qu'il est. Ma chandie qui l'on a ou bâti t'es guéris. A quand d'ici? N'a pas. Si tu tu m'as dit qu'on est chauffe, mon camarade, tu l'es. A quand d'ici? Kagogo la vienda na vida mula yimi. Can it happen? Tumbo.
Wekangaji. Ngomye wanzizeyo. Aumbu kutukomu magumuni nge kuturuzu. Omanyira ni gwenu. Zenja kala nkubulio tosobola kumanyira nomarako nangi. I was being mean you. Oja kumpu na mamu tana kutaniza kutege ilangu. Asinikiriza manyo kama ni gendu wawatirwa. Kama tunu yange chichuro cha sita ni gwenu. Oja kumpu na mamu tana kutaniza kutaniza nda bulimi. Msaja ndeli nji ya iye ya mtu ya mina. Where is my book? Who boy? Mutamani wangani? Chidi? Ogamechi? Now do you want Ogamiani? Without Ogamechi? Where? Chimbowa? Chimbowa? Jangu jangu munangi ono man leo bana kuwasa kwa kumeka obana lipoka munguruzi obana ina akava mukuronda kwa bia bili mugumu obana ina chichi oba chenna liko kuwasa kuwa ngala ne kusanga ne nekangira dale chikemo chenyine chisebo nyumba kulika toso to ruzungu to manyi ruzungu to sokola to sokola kogera ruzungu ha sada kukarubiriza okunkarubiriza kuri ngamba sada kusombo akutawanya kukarubiriza Hato kulika yu. Amuka. Eyo jitambu de jitiare yu. Amuka. Chichi, uyu. Ufinye mu chinsi. Kameme. Atina woyangu wanyo. Pela ngotambu lampola mpola. Akameme wanu kajikaba kaino kugira. Si kameme, ufinye mu chovu. Iyi? Chovu. Wachia. Chovu. Chovu. Nkulile chovu. Uye chovu. Nkulile chovu. Na ye, wache echovu wache ulida wati hati. Gilo funeyo kukagunji. Kukopo mkuweko kato. Daga? Haa. Sani ngana wana? Kapia. Kati. Kapia. Dulito wali weso. Omusaji yabade ye akatambuza. Yabade anywa maranda. Yabade ye anywa maranda. Chi? Merana. Merana? Merana. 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 Chokunwa echokunwa merana. Miranda. Never move us down. Mirinda. So, oh, go for wow. When we're going on, I never get a pop of Yokuna. There could be ready to give me a gun in a pack of capsules of Kumani. I got an attack. What am I going to attack? I want to have it tuned. I want to have a young camera and name the Yata tuned. Cutting up a calculated way. So sana ne kubagula mawe echeno eh oguseyo gwechicho nguse kamu kajina nyangule takuweko musika wan onyeddeko nsentegera onyeddeko nyeddeko gwenna bulime kinkula ilya ne mwobanga ogenda kusikula ba president ba togenda kukomba ko ya denda ya dere nukwe kutte efitine kutte buli chimu ne yanze gena Ekyovu nga chindi bulala. Tata, ne yanze ge. Ekyovu mpulira chindi bulala. Ache ekyovu chichi. Mpulira ekyovu. Gira mwana kukusi. Nga naba ne yanze ge. Itu ulawe. Kuga mzachi zubi. Ati langa tumusangi. Nga nigena kuchisa. Na yati nyotange zita. Nyotange bula kumzita. Chuka katona na chikola atenga na wali kudule itali ya kuyo. Nebobo sada kanjiwa na wali metoke na nyuwako ya daka. Jiu. Uyo ni wata nywa. Ya wali ya nyude damas wali. Chichi. Ito wanya damas. Ile chuo. Amunage. Wakatubuza. Wakatubuza. Ugamati atechi. Ate mpulile chuo. Gira kwa asha. Kwa kote. Kemune oteleke kondo uzazenja kweyo. Gira nda. Mpulile chichindi bubi. Put it that about it around round,
asiruwa nja kukuba kwengono ono wa matomuwa gira mwana tu akaoko wa holiday muri mpya mfyama nehe gwe gira boti gira tole mwana akasika onete deko unyinywa ako nawe gwe wiko mabibu kwanye de sikwe nanywe de kwenzize nywa kwenzize nywa kola Omusajja abantu angambye muno sowano sebo n'okukakozesa omwezi ne mugamba nti aa akonganda kakumbuddeko ne mutabani wange nani unawe unakulumu igwe tuba tukamaze kakati ndekera mwako nzenja keyongera ekitiro sawa muka nzenjiya omusajja okanyede neyongere kunywa akulaba gwenkanywa tempulire ekyovu mpulire ekyovu bino bimanyi byolese omwami agambye ono likwidi soap webale wabadde linya ya libadde limbute wamuguzo kimanyi nokunywa wadde manyi buno navaako ku mulembe nkugambye omusajja mugambye leeta nze obwe obwo mumanyi nanywanga butaano ng'obucupa mpuzi kabiri likwidi soap yaliwo miyembe jamu nyo twamunywanga chupa ku chupa nze nanywanga abiri okudda wali kulayi iyo nywanga singekangula kasoke nkula gekyakola ogwana busiru guno ogwana busiru guno ontidde kyasinika ebinyembo eno yeyogeza kumanyi munyweddemu tunula wano mwana gwange tunula wano ate kutunula kina kugwagwagwe naye kulinga gogo tunule wano likwidi soap ono kyakola eki labayo Ono sabuni waunga ayoze wa liquid ayoze boy abera mu amazi sabuni buli wayo ngero kogera kati gana ono sabuni mpya era bakamweka zone unye sisa nyoga mbu yaliwe ono sabuni wama wachi tewe buza nai ndata ata wasubira tewe ono sabuni unu wa amazi wa amazi era kuzikoge na uri akawo nze mpuride kawo kati oboge na kufasa wa meka oboge na kulwala bichi tetumanyi ne mumuru irubuto mumuru mamu mpuride ekyovu wa kanayira minweja era kumana minweja ekyovu nonye nyamu dala nula bile dala ekyovu ekiwedde emirimu kicho omusajja anyweseza sabuni yamukunyweseza gamye muno banywa wako akugambye bamunywa anze simwidde nga agamuno sabu abadde atulanye nga tayogera sabu ayinza obutagamba likwidi soapu ate omutegedde otya wabaletikayogedde anti likwidi soapu kitegeeza sabuni bwe lwaki tebwebuuza kyoyagala ogambe ebyobeyo byonna biri mu lubuto tebikoma kubeera mu lubuto lwo genda kufa tulage wakuzi nyamunyamu mpunde na mlimba manange uchaba na soko nisigwe sinda chivo no chivo wechomu chizemu chivo wechomu chizemu umusiko